Now I'm making new contact. Now I'm okufo muyimbi file bongo le lutaya riyavayo miaka jechinana ni hira angiri ya muratu ngabu ya rina kaukaka mkeninya abantu banji baze bavayo muratu ni bakole chintu chechimu ngemu kungeri okulaba nga kauka kanukali njiba kumfete Moses Nsubuga amanyidwe nyonga supercharger ngono ya yatiki ya nyo miaka jechenda ngo muyimbi omukozi woku radio era omutabuzi wa muziki yomu kumantu abala angiri ya muratu ngabu wa wangala na kauka kano Iranga mazena ko emyaka egisukka 20 okusinzira ku Nsubuga akoka ka Mukenenya ateberezo okuba nga yakafuna mu mwaka gwa 1999 chokana akitegeera mu mwaka gwa 1999 oluvannyuma lw'okwekebeza mu mwaka gwa 1992 awo efujjo lyali lingi nnyo era nze sijja kugamba nti nazaalibwa n'obulwadde aha nabufuna bufuna olw'efujjo eryaliwo makkati ga 1993 Nekati nzo kumanya nti n'obulwadde namanya mu 1999 na mazo kebelebwa. Era bwe namanya kyampisa bubi nyiri. Kyokko n'agamba nti ebiseera ebyo ebifaawa kebelebwa byali bitono ddala nga n'ababudaabudde abantu abatendeke baali batono nga kino kyamukosa nnyo ekyamuviirako n'obutasooka kukkiriza nti ddala yalina akawuka. Twalinanga ekifo ekyo kimu mu Uganda yonna nga we tukebera nga bakiyita Bowman House. Bowman House yalinga opposite Parliament of Uganda. Geri kuruguudo wa Parliament Avenue. Ekitongole ekyo kyali Under AIDS Information Center nga yokka yeekebera ng'era ne bw'obeera kapucola olina okulinya bbaasi ojje bakuggyeko omusaayi ate ng'omusaayi bagukuggyako bagamba komonga wayise ennaku 14 ekyokubiri tetwalina ba counselors bali trained bali professional for instance bwe baamala okunkakasa nti nina ne mbuuza kansala nga nkaba nnyo amaziga ne muga kansala olowooza nyinza kuwangala bbanga ki kansala nangaba bona oba weerisiza bulungi oyinza okutuuka myezi mukaaga owulira embeera eyo bona oba weerabiridde bulungi oyinza okutuuka myezi omukaaga ate jjukira ebiseera ebyo file lutaaya yali akajjaffe okitegeera gamba nga stigma w'amaanyi Mu mwaka gwa 1998 yatandika eddagala oluvannyuma lw'okuwangalira mu butakkiriza okumala emyaka 4 wabula nga n'obuseere bw'eddagala kyafuuka ekizibu gy'ali ekintu ate ekyamuviirako akawuka ke okuguba olw'okwagala okulimira mu ngeri y'okukekkereza eddagala ery'obwereere lizze mu 2023 so eddagala twaligulanga emmiliyoni 1.3 buli mwezi ng'olina ozinoonya naye bwe ntuuka mu mwaka gw'2020 ng'ate mmaze okutereera ate ne ntandika okufuna ebizibuzibu ebirala forestance nga ndaba ssente zensaasaanya nyingi nnyo ne ngamba lwaki seeyisabu siba mugezi kasantere eddagala lino bwe bampa lya mwezi oli omwezi balimpa ndikozesa emyezi 3 oba 4 nga mmira ku mmande ne mbuuka ennaku 2 oba 3 ne nziramu ku lwokutaano so I developed drug resistance mu mwaka gw'2002 olw'ekyo kye nakolanga okubuukabuuka eddagala eddagala ndibuukabuuka sirimira bulungi so ne developing a resistance nga njagala okkekkereza because of the cost of the medication ng'eddagala lya bbeeyi nnyo ne ŋŋamba kamere mbuukewo ennaku 3 so nenfuna resistance so mu mwaka gwangu 2002 bankebera ne banzuula nina resistance ne bankyusa ne bateeka ku ddagala ate riri more expensive Nsubuga nga maze okutegeera ddala nti mulwadde mukyala we gwe yalina mu kiseera ekyo yateekako kakukula tondeka nnyuma kyokka oluvannyuma lw'okubudaabudibwa n'okusomesebwa yaddamu n'awasa omukyala omulala gw'asobodde okuwangala naye n'okutuusa essaawa ya leero era ng'asobodde okubeera naye nga tamusiize kawuka wadde nga balina n'ezzadde omukyala we baatukebera mu ddwaliro nga ye talina nga nze nnina nambeetabiita awo n'agenda okungulira nga ŋŋenze kugulira kasoodo nyweko teyadda yaweta buwesi mama w'abaana basatu we are depending on science science has proved beyond reasonable doubt nti omuntu ali ku ddagala ng'alimize bulungi tasiiga ate kati mbaze ne mukyala wange ono omupya myaka 16 talina tulina abaana babiri talina tulina abaana babiri ate nga tuyiringuka buli lunaku sijja she supports me era engeri gye ntambula ennyo ne bwe mbeera mu America
she'll endeavor to call me as Jukize. Kwanga chimani, if I don't take my medication correctly, she's at risk. Unalazobu nyamivu, oraba sawo, aba wovuya baradi dagala, awatali kusoka kwa basumesa, HIV deko banjo kulia kanasa, nabamu nivarala, nivatuka nukufa. Abantu banji, baziba kibiriwa chuka nivasigala mbuta kiliza. Wabula ngo nalika magezi gawa davantu wano, kubange virunji biafunye okuvaro ya kiliza nata andike dagala, tibigambika. Mbye nkoze okuvachinda muenda na nipa desibikola. Makaga ingago kukasozi kula ambi, msula na bagaga, nina nipa desibikola. Mpuli dantambula, ninsio mesa mu Amerika, Germany, Canada, yona. Nina nipa desibikola kukwikola. Kati nzimba rehabilitation center gendo kuyamba abantu abaina kawuka ka mukenenya nyamba abantu abala ikinali bade sikola senga nafa mpere dabana bangere basoma ba graduates ikinali bade sikola bokiriza it's more advantageous na ye tulino kufuna programs ngabola bene ya BBS nga yo etargeting abantu abaina kawuka mukenenya ba west story okusobola kuzamu abantu aki amanyi ba mire dagala basobola kubaa na dala abana abato mungeri yemu awadde bavubuka magezi abatwala obulamu ng'ekitali kya muwendo n'abasajja batayagala kwekebeza okwebeereramu ng'enjogera bweri era n'asaba ne gavumenti okwongera amaanyi mu kusomesa abantu waddeyo naloza nti musujja osaaga buno bulwadde twetaaga treatment literacy sessions nti in addition to giving people medications you need sessions to empower them about the benefits of these medications. Kubanga omuntu atamanye benefits tajja kulimira. Mukenenya kikyali kizibu ky'amaanyi eri semazinga Africa nga kino kye kyawaliriza Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II okusiima n'akulemberamu omumuli gw'okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya ng'ali wamu n'ekitongole ky'ensi yonna ekirwanyisa obulwadde buno UNAIDS. Farida Nakaiza, BBS Terefaina. All the darkness. The days are long, life in hiding, now I'm making your contact, now I'm...